Yes, Musoke. So, usanzu watandise koda. So, the chairperson? Yeah, he is. Okay. Nalima nye, umgenzi. Watesa kona yu kodi. Ayonde vare siya. One yali kukati. Amwai Musoke. Yes, sir. Tuwaka la kumanya, soko tuwe status kati mui miri dewa. Unakulu wakusatu, mchia agena maa, soba maa kutemu katono, maria meeting ye ncha. Ida utubuli, luachi mua kanya nkola ya ifris. Webali nyo, njaga lukutanga zanti, fetuchi aliwaka. Tulimuku umulamu, songe yoku bilio, inzo gambo kungu baga. Mungere nja ulo njaga lukweba za abasubu za balaze solida. Chikulu nyo. Okugala wedduka si kyangu eri omusuubuzi kubanga buli lunaku bufirwa ssente nnyingi. Naye ate oludda eky'omukisa omulungi. Nina mikwano gyaffe ababoda twabagamba mutwegatteko ne bagamba sha tetujja. Naye bedda mbayita mbwe banigagamba tufa. Tebalina bwe bavuga. Tebalina. Bwe ntuuse ate mba takisi yaga mutuufu naffe tubula butajja mu kibuga. Bwenduse mba petrol station, vijo tuwaita nga batu ya galida. Koneda, ufete tuja tulina association ya yafe. Kuumbe duwera bidenti, private sector, tulino kuba nedobo zirimu, ne collaboration. Chivula nga kasita tugezeza okola structures wabweru wa Kampala. Era omugalo guno ogugoba ekirwadde ky'obwavu tegubadde mu Kampala wokka. Wabula gutabaddeko ne mu bibuga eby'enjawulo. Era n'olunaku olwaleero tubaddeko n'abakulembeze okuva mu bibuga ebirala okusolokera nga bagamba nedda tuli wamu nammwe twagala okubeera nti tulagira ddala obutali bumativu eri gavumenti. Kino si kyaleetabakyalakutegeera kino agambye omugalo ogugoba obwavu strike yamwe yakugoba bwavu yagoba bwavu kubanga omuntu atunuulira okumpi ayinza obutakitegeera netukyalina obuzibu ddala okusingira ddala paliyamenti yaffe wali ekizibu. N'ekizibu? Bw'ova ku paliyamenti ne tudda n'enkola simanyi waba advisor oba enkola ya pulezidenti gye yali alowooza nti yesobola okugaggawaza abantu. Ensi zonna enkola gyogamba? Ensi zonna mbadde nsaba agoberera zijja ku mulamuebyenfuna luye twaliko ku mukutu ogumu nagenda okulaba nkyamuyigiriza nnyo ebyenfuna ate ekyomukisa omulungikuyigiriza ebyobufuzi nze nakuguka mu byanfuna na busuubuzi mwenafuna PhD. So ensi yonna okulaakulana olina okuba nga bannansi bo abantu bo obateekamu obusobozi okubeera ng'ebyenfuna bye babikontrolinga. Naye bw'otunuulira essaawa zino Uganda, ebyenfuna tubikwasizza Abachina. Omuchina aba alina akaduuka naye nga kakuumibwa bamundu nga kkumi. Baire nga ne minisita abeera n'omukumi ki omu. Kiki ekitegeeza nti buli lw'osoosowaza omugwira nga yakutegeerera ensi yo oba ogiziise. Kyovola mukadde kano ebimu ebyemulugusa kubasuubuza ebibasusa okubaggazaawo si ifirisi yekka nga URA ereme kutubuzaabuza. Tulina ensonga zaffe nnyingi. Gwe Omuchina lwaki oggulawo edduuka ennabugabo? Tokomye ku ekyo. Lwaki oddira n'opangisa abatembeeyi n'obateeka ku street nga babukuumibwa bamundu nga bakuyita n'omuntu oyagala ki oyagala kugula jiini nga bayimba jiini oweroduka noddira kampani kino kampani zigenze wala mulimu kampani enene n'ezibadde zirudde wano nga sinaza Abachina bokka nga balina amaduuka nga gavuganya ate nga gavuganya ne ba agents baago ng'ovudde ku ekyo ne tufuna ate ba Egyptians oli atembeya n'ekikopo tudde ku ekyo ne tufuna ate ba Egyptians oli atembeya n'ekikopo nakuwola ne furasika ne sowanyi ne jiko akandi ne tugamba ne gavumenti nabaki etasobola gamba nti kino kikome. Gavumenti nabaki etasobola gamba kino kikome n'otunuulira oli avuddeyo n'agamba nina ekkolero ate nga yajja distributinga ye woloseera ye riteyira lumu nali nyumbagana n'abachina nabasanga emukono nga ngendako ku nnimiro yange nga batembeya n'omuti gwa sabbuuni ogumu bwe guti. Hino ni ngamba vama duka muliba siro kugula kubano.
kakati bwaba agenda ne wakatu ndo mutindi akola promotion gwani anajja mukaduka kuna kugulako kakati ebikola bino ngaffe abasubuzi tukoye nenjagala okwebaza abasubuzi baffe abali ekyengera abomusenyi bo bagamba tujja kudda mu kwekwata kwata ne babaluma ne bagala ofisi za government njagala okujirabula ekyo kikyamu kyobe baliza ko kikyamu si bwino kukikola fetuteseza kati emyaka jigenda kuva mwaka gwede tuwe mulugunya ku kintu kino kyaba China ate government yabawadde bwima je kubakuuma so betutukuuma obuntu bulamu government yewe emirimu gy'abagwire kitiibwa nga tuvudde ku nsonga y'aba China tulina omuntu n'asalo n'agamba nti leka nkoze factory ate n'abeera distributor n'abaddeko kushyemu nentunuulira emupinga agamba nedda ekyo kirungi ngamba nentuye bannange yi abalondono nga baasalwa andi kakati ku last consumer ajja kukifuna ekintu nga kya layisi naye neyeerabira ase omuntu yali badda providinga raw materials mu factory eno gwa factory jangu okole processes oli ate wabeerewo akola distribution wabeerewo wholesale oba agent hakati ogenda okwesanga nti sente zitambula mu mikono gy'abantu abantu ne bafuna emirimu naye nga ye alowooza nedda wa factory yalina okujja n'atembe yali mugamba byotumanyi nga nkwegayiridde tobiteesangako ate ebintu bino ebyenfuna fangayo ku budde okole research kale bwoba bikulemeredde tusobola n'okuyambako ku documents ezimu ze tuba tulina n'osobola okubeera ng'otegera naye ne mugamba nti olaga levo yo nti obulamu nnyo naye ate nga looya mulamba ne simunenya nti yakuguka mu bya services bino ebyaffe ebyekisuubuza bulamu nga tuvudde ku ekyo ekyokutta chain of trade ne tubeera n'ekizibu ekyalo eky'emisolo egiri waggulu emisolo gino oli tubadde tugigumira ng'abasuubuzi beeyiya omanyi oluusi bwe tubeera ku mikutu guno tuyisaayisaako tweyiya ne tweyiya ne tugaa kale ne tugamba abasuubuzi naye waayi tweyiya ne batukwatireyo ssente zaffe ze zifa tusasule emisolo osasula emisolo baaba okiwulira era kati ntyano okugamba omuntu nti formalize bwe formalize abakuba ku mutwe paka kufa ate kino tekiri ku basuubuzi ffekka buli muntu ali mu business kubanga bw'otunuulira emikutu gyonna egy'amawulire tebitambula bulungi maintaini ya tv ng'eno ng'eri ku mpewo sente z'osasula buli mwezi mpitirivu bwogumaintaininga omukutu gwa rediyo kubeera ku mpewo sente zosasula buli mwezi mpitirivu zonna ziri eyo zisinga zisitwagulinga akati ng'ovuddeko ekitegeeza nti emisolo gyegibeera waggulu bannayuganda obanyigiriza nnyo ng'okubeerawo eitha alina kusimagolinga oba kweyiya njagalako ekyokulabirako nze simanyi ng'abaganda baffe baloota buloosi bw'ogira n'olaba essaati ng'oyagala okugisasuza omusolo mu kiro essaati kino ekintu kyemulugunyizaako emyaka egi esatu nze sinenya musuubuzi kuggalawo dduuka era omuntu avaayo n'agamba nti abasuubuzi mwakoze ensobi oyo ab'ebintu abirabira kumpi mu lulimi olufuutifuuti abeera ne myopic approach nti oba olabidde kumpi ebintu nga tobiwaddeeyo budde kubitegeera nti emyaka esatu twemulugunya ku kiro kati ate ekyasiza okutunyiiza nti bali abachina bebazze ne batandika okutunga bugiini wano bo baleeta textiles nga teziriiko musolo naye mbu baalimba president abaweeyo omwaka ogu batandika okuddira pamba amukolemu textiles hakati ne wano omwana wekuhamu wali ne mukiyembe textile gyaleeta eriko omusolo 30% omusolo gubeera waggulu ne akola ekintu kyekimu omuwadde ettaka lyabwerere amasanyalaze tagasasula oluusi babawa ne ssente hakati wempa walinga bannansi kati kyekidiidde emisolo okubeera waggulu ate mbasaasidde nabo ndowooza ekibalo kyabwe tebaakibalamu ebasinza okuzimba apartiment wano ebasinza okusimba hoteri zonna nkalu waggulu senga baziba bazitadde nnyo mu mawooteri ate wawo abakungu mu gavumenti bebafiirwa kati era nakyo kibanyigamulwa kubanga tebannaba kukitegeera bakyalinawo ze batoolako naye bajja kukiwulira nga bamugobye ku mulimu ogwo
obanga bazimuziza katebe agambe abakasita kibayogeranga kitufu inako minister omugwe sagala kugira tukane mtufu kasita bujo simanyi era yafuka member wa fesa sura kwa member kubanga yashoka narabe naku ngaba mujje kuwa minister si we nayo gere bimu byali yakolo mujja kumutegereka mubiki neki kye twagala okukola nti tulino okunyigiriza nti olabe emisolo gisoboka abantu okusasula bagitegeera omuntu asobola okusigala mu busuubuzi tufiiriddwa akatale ke Congo wano Rwanda Burundi South Sudan babadde baleetanga wano dola ne lumu nawulire ennaku nga president agamba nti mukwata dola zange muzigabira abachina ne yeerabira nti dola zogabidde mu China omukoga nzikomyawo wano owa hoteli n'afuna sente omulimi n'asobola okubeera nga naye emmere yeetambula ebbala zaffe nazo nisobola kubanga zitambula anti onolebono tagendayo nebbala nisobola kubanga nazo zikola sente kati naye kati hoteli ziga zijjuddemu mmese akati kyekireese nti obwavu omuntu yaleetanga konteyina ekkumi twenyigamu ka konteyina kamu eggwanga nalyo lifiirwa olw'emisolo kati pulezidenti n'alowooza nti olina kuuma otaase obukolero buno obutono obuli wano neyeerabira ekintu kimu baliwe bajja kutwala varayate